kulegula kuri odo lwa government mu parliament mathasi mpuga nsamba yakulembedde mu abaka abenja olo kugenda kukomera ekigo okulambula ko babaka Allan Ssewanyana ne Muhammad Segirinya abakulungudde banga nga batemeze mabega we mitayimbwa kyokka bano balabye ko mbaka Segirinya eka nga ye Allan Ssewanyana yaganya okulaba omuntu n'omu tutegeezeddwa abakulu b'ekkomera ndi honorable Ssewanyana aganya okumulaba ni watutegeeza nti sifefe kaba aganye yagana ne mama we yagana ne mukyala we olwo alera akulira ekisinde ky'ebyobufuzi ki People's Front for Transition Dr. Kanukiza Besigye kifefe na yakedde kugezesa mukisa gw'okulaba oba anakkirizibwa okulaba ku mubaka Ssewanyana Besigye abadde atambudde ne mukyala w'omubaka Ssewanyana Lydia Namata era munda mu kkomera bakkiriziddwa okuyingira wabula bwe batuuse munda batwala ekkomera lino Besigye bamutegeezezza nti Ssewanyana yabasaba nti bakkirizanga muntu yenna kumulaba era yaganiddwa wabula mukyala we n'akkirizibwa okumulaba era tutegeezeddwa nti akumibwa mu ddwaliro ly'ekkomera lino mukadde kano gyali mu kufunira obujjanjabi naye sisobodde kumulaba akulira ekkomera lya wano ekigo agambye nti ye Ssewanyana tayagala kulaba bantu ekitali kituufu. Lydia Namata mukyala wa Ssewanyana atubulidde nti bamutegeezezza nti alina obulumi mu kifuba obukyalemye abasawo okuzuula kwe buvaamu n'okulumizibwa omutwe nga mugonvu ng'alagaane nga bonna agamba olina ennyiike ku feesi ng'ate n'ekirala kyakomplaini nga agamba nti ekifuba akyalina obulumi bw'alina mu kifuba nti bakoze okukebera konna konna naye tamanyi lwaki akyalina obulumi mu kifuba ate n'angamba nti at least kale bwe yali emulago nti obujjanjabi bwe yali afuna ennaku zeyabeere mulago yawulirawo k'enjawulo nnyo nnyingi okusinga kati ate bwali ekigo Namata era ategeezezza nti emirundi mingi bagezezzaako okuwandiikira b'ekikwatako omubaka ono afuna obujjanjabi obusingawo kyokka nga bakyatengejjedde busa balo yaffe baali bawandiika ebbaluwa bamutuwe tumutwale ensambya mu ddwaliro kale afune tufune opinion nga ffe famire ekitannaba kusoboka kutuukawo naye ng'ebbaluwa zo zaali zaatuuka dda wano Dokita Kanukiza Besigye akukulumidde abakulu mu kitongole ky'amakomera abakifudde ekyekwaso nti omubaka ono tayagala bantu bamulabe kyagamba nti si kituufu nsuubira akulira amakomera Dokita Byebazudde ensonga eno ayina okugitunulamu ey'okutulugunya n'okulinnyirira eddembe ly'abantu abateekebwa mu mikono gyabwe okugaana abantu okubalaba Besigye ayagala gavumenti ekomye bunnambiro okukwata abantu nga tesoose kunoonyereza kubanga mukadde kano ababaka Muhammad Segirinya ne Allan Ssewanyana balinga abali mu kuweereza ekibonerezo kyabwe so nga tewali bujulizi teri agaana nti omuntu bw'aba azizza omusango avunaanibwe naye mutwale mu kkooti oleete obujulizi avunaanibwe mwaka n'ekitundu nga muntu tavunaanibwanga muno mu makomera mulimu n'abamazeemu etaano Besigye era atubulidde nti munda mu kkomera asanzi y'abasawo abajjanjaba emitwe babiri nga bazze kwekebejja Ssewanyana akabonero akalaga nti obulwadde bw'okutabuka omutwe bwolekedde okufuuka ekitundu ku biruma Ssewanyana babadde bazze kulaba Ssewanyana kubanga kigambibwa nti kati alabika n'omutwe mulwadde ekisoboka kubanga kizze olw'embeera gye bawangaaliddemu ababaka Muhammad Segirinya ne Allan Ssewanyana bakwatibwa ku bigambibwa nti benyigira mu ttemu ly'ebijambi ebyali e Masaka kyokka we butuukiddwa leero ng'obujulizi obaluma mu misango gino tebulabika ekyawaliza ne Ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo okutegeeza nti agenda kwenyigira butereevu mu musango guno guwulirizibwe guve mu ddiiro Ronald Kitanda BBS Terefayina Ageesigika Weebale nnyo Ronald